Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Olunaku lwa leero tugenze okweddukanyaamu ku omusomo okugemagana n'amazzi g'abantu ge balira ag'endawulo. Amazzi gago ge mubona gafaanana mu mboneka yaago, gafuluma mu kifo n'ekirala aye gaawukana emigaso n'okukosa. Omuntu ali kulira olw'esano amazzi gagaba maadi ate gava mu maiso. N'omuntu ali kulira olw'enaku gayinza obutaba nandawulo, bwe gatonda ku lugoye lubola. Aye obuzibu obuliwo buli ku nsonga lwaki omuntu alize amazzi gaago. Bw'omuliza ag'eisano ng'olina ky'omuwaire y'alira, abantu balira. Eriyo eyo omusaadha yalya amazzi olw'omwana we okwira, yali yatambula yayira okuva mu safaari yalira amazzi olw'okubona ku mwana we. Eriyo eyalira amazzi olw'ekirabo abaana be yasomesa kye baamuwa, yali umura. Abaana yabasomesa, abaana betusomesa bano bajja bakola emirimu yaba nga ali kusinga esente bwe bamusomesa. Era ekyo nekitegeerekeka, abasomesa bali mu mbeera de baalimu nga batusomesa, aye nga bwe baasomesa amadaala ge balimu mawanvu, abandi basuubuzi, abandi baafuuka ba dokita, abandi ba inginiya, balina sente kamaala. So olwo asobola okulowooza ku musomesa we eyamusomesa oba mu pulayimale, akuba ati kamunoonyeeku. Yayida yamukubaku ekirabo, eri abo abazimbira amayumba, yazimbira omusomesa ennumba, eriyo ababagulira motoka, ali akuba ati nze ngimugulira emmotoka omusaadde oyo yatusomesa. So ekyo kireetera omuntu okulira amaziga olw'okulowoozamu nti esente edigula emmotoka oba edizimba ennumba gye bamuzimbiire tadisuubira. Kaakati amaziga ago malungi ku lw'okubanga gaisana. Yaba amaziga gano omuntu afiirirwa, amaziga gaanaku. Kati yabaayo amaziga ge tuyinza okwogeraku olwaleero. Obusiraamu bwe butwegeresa nti tugegendereze ino, ihdhar thalatha damaat, amaziga ga mirundi esatu. Dam'atul mazlum, eziga ly'omuntu gw'olyazaamaanyiza, eziga ebyo ebintu. Abantu tutambulira mu kulyazaamaanya banaife, n'obulyazaamaanya musomo muwanvu. Osobola okuba nga gw'olyazaamaanyiza mukyala wawaka. Yaba nga ebintu Allah bye yakukoba okuba nga otuukiriza yaali ebimukoleire. Okanga akubona obusobozi olinabwo obukolera abantu, aye olyazamanyiza, oluusi olyazamanyiza baana be. Kubanga kyona kisoboka, omuntu yaba nga services dekubira ku mukazi gw'alowooza nti n'azaira abaana balina omulama, abandi yabaleka awo. Yalabanako bafa kuba buti baana be. Abaana bangi bali mu maziga gano ni bamama baibwe. Basebo ongole oli kumpuliriza, singa famire yo ogiriza amaziga gano nga gabulyazaamaanyi, tiriko aba n'abeeriza nga olwadde iwokola, bwe wanga okola ole yabona ketamatiza kubanga ekyo kyona kiriyo. Musaada nga otuukiriza obuvunaanyizibwa bwe okusinza ku busobozi bwe, aye ole asigala nga yeegemye yabona nga omulyazaamaanyi agotige ndiikoba. Eri yabeeriza agamaziga, aye ndiikoba nga gaali kulira ddala ddala maziga ga bulyazaamaanyi. Bulyazaamaanyi abantu baife mu maka, abaana basobola okulira amaziga nga baliko wa dadi, ife lwaki tusoma, dadi ife lwaki totugulira ngoye, nga babona banaye bali mu masomero bali kusoma, banaye bwe services odibawo aye bo tebali kufuna. Kati oluusi olw'okuba nti gabaawo oba kuniizaganya busungu oba bukyayi, kabiri weena efo ky'okukuba taako ebigambo wakiri ebibayizaamu amaanyi, wabakawo kuba oti mu nsi ne mwasina ni mama wemwe, genda kubabonako. Kati ebigambo ebyo buli babibona bati eti alibaire dadi, kabiri n'atwogerera ati bwe balira yeeka balira amaziga bambi, naddala nga bayize babalira maama tugire ye baba bandi bali atukobye. Kati amaziga ago maziga mabi. Abantu abandi tusizaine ku nsi kuno, aye nga twelabire bye twakola.
Katonda tajja kulingira muntu kali kulya amazzi ga bulyazamaanyi omulyazamaanyiza akuleke kumbeera kene endala eyo. Abaana oluusi omala okyuka waleke tobasomesa bayinza ofuna chance baafuna abasomesa bakojja bayo bayinza okubasomesa nga mukyala wageri yaera ku baana ne baganda bati bano omusaadda gwe mwampa oba gwe neesiimira ne mungabira Allah yangerera sente alinado aye enumba yange n'abaana yabakyawa n'olwensonga eyo munambeku basobola okugemeraku era abantu bangi bagemerereku abaana mwana yakuba ati nasomera ku sente za bukojja. So kati tayimu egyatuuka ng'amazzi gagewabaliza singa Allah bawangaaza ogyagalira ate nga toligalira ku duniya kwonka ni ku akhira. So damaatu almadhulum obulyazamanya nkomye nti bugazi sobola okuba nga omuntu wamulyazamanya sente de walyazama kibanda kye walyazamanya olwokuba abantu bangi bali kutambulira mu mbeera yakulyazamanyizibwa aye nga baba balyazamanya banene. Muntu aija anaze itaka lyaye munene takobebwako, muntu wamuwola sente daye munene takobebwako. Kati abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala amazzi gagebalira olw'obulyazamanya mwe bakolako. Abantu abalina services demu abantu bamakanika abakanika esimu abakanika esaawa abakanika TV muliziza abantu amaziga. Omuntu yajja akwata esimu yange genda muwokanika yali yafiire mu kantu katono kati yo watwala simu yona yona wabona nga omulanguira azala akutwala. Abantu abandi mulina enkolagana nabo obuyinza ku poliisi niba kutwala ovaayo lwenolwo waleba kulingirira nti aye muntu ono gwendi kulyazamanya singa anajeera ayogera ebigambo eza muntu alira amaziga ne gatona gonka tekoza ekigambo kyayogera. Kati omuntu ajja kwogerako ebigambo toli kye bijja kukola Katonda omusaada oyo kale. Ensonga ey'okubiri amazzi gagandi ge tuba twegendereze damaatul yatim amazzi gabamulekwa gebalize ku nsi kuno. Abantu abandi tujja wava ku nsi ng'olesa abaana tebato tebasobola kontrolinga maanyi. Waleeta mugandawo mukwano gwo neibawo bamuleeta nti oba oluusi niwe omene wamulama mu kiraamo kyo wamutaama oti ono naabalabirirenga emaali yange n'abaana. Awo abantu balirirewo amazzi gamangi abaana bajja okula ng'ababo baasoma ku maali eyaabwe bo tebabasomesa. Era ekyo nekisinga butya okubaawo. Omugayiga akulekeera emaali niwe alina emwani kimala kirimu emwani yaleka motoka gitambula likola sente yaleka ebyobugayiga ebyendawulo. Kati ebyobugayiga buli wofuna esente iwaababo n'abasooka ku ssomero. Abaana bano olw'okuba bato bambi ebintu bino tebasobola kwerwanaku bakuba oti iwe tyama niwe tyama banne bali kusoma nga bootyamiza ne bene maali idukira bakuba kugikuuma. Kakati omuntu singa ali emaali yabamulekwa innama yakuna fi butunihim naara Allah subhanahu wa ta'ala akoba ati emaali oba oli kulya muliro gwene. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atukubiriza kutola sente daife kulabirira bamulekwa. Yakoba ati ana wa kafilul yatim hakadha fil janna wa ashara bisababain wal bisababa wal usta. Nabbi yatolenga lezi yadigeta yala yakoba ati omuntu alabirira mulekwa tujja kuba tuti mu janna amakulu tujja kuba balala. So mpagano omuntu oyo atwere sente de nabbi gwe yayogerako. So kafilul yatim tiniwe ge bakumisa nti bw'okuuma emaali abamulekwa obulungi ofuna empeera Yesu. Aye hadisi eno yali erikoba ku muntu ng'atwere sente edide yagerera mulekwa. Kati ate ewe otwere sente namulekwa kubanga emaali nga bagiteesa nga yamulekwa teba yiyo iwe oba muyima ku maali eno beene eyo niba n'abato. N'olwekyo singa yatiimu oyo akula ku nkomerero yalira amazzi ganga ensi yamukalubirira nga niwe wali ensonga tiwamusomesa. Emaali yo oluusi wagitunda abandi basanga batunda n'ebibanda n'atoonya eziga ati omusaada oyo hajja oyo neyatta mu mbeera eno oli buzibu mu amaani. Then amazzi gagasembayo damwatul abu wal eziga lyamuzaire maama oba baba. Abantu ababiri abo baafuuka ensonga okuyidako ku nsi. Bajjama abantu abo bazibu ino. Abantu abo balina okwendebwa ino. Abantu bangi babalyazaamanyiza ku nsi kuno. Muzeeyiwo aba yaali ng'ali kwenda amazzi n'omwaka ng'olidinda mu tawuni wa Kampala aye ngewe emewale bombo bajinja
ayenga abaana babaine baira ku kyalo yababuuza n'obabuuza ati ye bana Mawaazi azizeeyo bakuba tumubona ku aliyo ali Kawempe tumubona ku aliyo ali Bugembe ali Mafubira ayenga tafaayo kujja kulamusa kwani kujja kulamusa ku muzeeyi ni services tomuwa yatuuka okuba nga alina obuzibu eri obuzibu bagwamu oba ibanda oba ki yakola bana mukuba anambeku wadema abandi muzeeyi batuuka n'okumusiba ayenga kyayinza omuyambeku tokimuyambye aba watuuka n'okuba oti bamusibe muzeeyi ati bwali agamba yatuuka okutoonya enziga tuliziza abatuzaala amaziga aye amaziga ago gebalira maama okutoonya enziga kululwo olw'obulyaza amanyabo olw'ennaku gy'alinayo y'oli ayidukira ereba gye yaliku yayidukira amabere ge wayonka yayidukira engeri gye bamutawaanyamu yakoba ati nze yantawaanya nga osobola okufukola obukyafu ng'ali kulya mmere yava ne ku mmere tiyatenduka nga tetonduike bw'awuliramu akaloboozi nga yazuuseire okubona ki ekikufaako tiyalyanga nga toliire basookera ku baana aye wesaawa eno olya wayiguta waayowa ng'ali eyo mu kyalo tolidi kyaliire amazzi gaago singa alira yakabate mwana oyo kale aga amazzi gamabi n'olwekyo bana twegendereze ino amazzi g'abantu abo emirundi esatu mabi ino singa Allah subhanahu wa ta'ala akugerera omuntu yatonesa amazzi gaago yayongeraku n'ebigambo bijja kukosa olwaleero ni ku nkomerero ku lunaku lw'okuzuukira twebaziza kumpuliriza subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.